No. Abantu no, please. Omuntu bakubuza, "How are you?" Omudamu otya? Bwanje? I'm good. I'm good. Kyokka ate ffe mu private English, omuntu ayinza okubuuza, "How are you?" Nogamba, "Cool, man, cool, cool. How are you?" Cool. Oluzungu lwe lwa general paper, eh? Kati gundi kye yakoze Mao, ekyo bakita marriage malicious and human being, nti marriage malicious and human being kitegeeza okufumbirwa nga gyogenda okufumbirwa waliyo muganda wo, ng'omusajja yawasa muganda wo, ate naawe n'akuleeta n'ofumbirwa mu maka gaako mu nnyumba y'emu. Mao kye yakoze kikyalaga Uganda nnyo. Uganda yaffe eraga tetulina mu middle income status, tetulina democracy. President Museveni yafa ki? Lwaki ayagala ebyokutattana ebyobufuzi by'eggwanga? Yakusomera katabo k'omukulu gwe bayitanga Hitler, Adolf Hitler, oba yali Hitler oba Mussolini, yawandiika akatabo ako akagamba nti osooka okukongolako enkoko ebyoya byonna neggwako, nomala n'okongola kasooli, nogenda ng'ogiwanga bweggoberera. Ontegedde? Enkoko gikwate, gikongoleko ebyoya byonna, obimaleko, obeera ogibonyaabonyeza. Then funa omunwe gwa kasooli, gukongole, guyiwaawo, ejja kujja ebojjogola nga bweggoberera, ng'ate ekulaba gwe mulungi. Makulu ki mu ekyo? Museveni amala okwavuwaza n'owunga, eh? Ate namala naleeta akapapula k'essente n'akakunyisa ku nnyindo bw'ati, notandika omumugoberera oti. Ogamba ono ye buli kimu. Mao nooli ebigambibwa mbu mukyala we akola mu State House, sibaba wakiwulirako? Mao alina omukyala? Wempulira. Akola divorce, sebo. Bayawukana. Mpozi omupya gwe bapepeya kati. Waliwo ebigambibwa, waliwo Mao lwe yalwala naye namutwala, bituufu? Yes. Kale bule. Ate Museveni mugezi. Yamutwala ngaani? Nga moolo ye, yamutwala nga moolo ye. Museveni bw'obeera nga obadde omulwanyisa, kyasooka okukola bwakujjayo akuwa ekifo ekigenda okufuula busy. Mao ogenda tandika omunoonya mawulire nga taddamu kulabika, tagenda tuuza conference bwayagalidde, tagenda kuba na bannamawulire byayagalidde, ajja kuba ayogera ku kintu kimu, minisita gyalimu. Mao tagenda kwogera ku nguudo nga minisita wa gundi wa justice. Era omubuuza n'enguudo ziri newana, abadde akuba eno ku gundi ku nkulu nakuba nagamba enguudo mbi, Karamoja emmere emutta abenjala nakuba jerejerebu waabwe oyo waba bannabyabufuzi. Kakati eri gyagenze. Alina kubatika. Ne byanayogera bagenda bimuwandiikira. Kati Museveni gwe aba akumaze eki? Museveni afa ki? Akyayagala kugezesa mu Uganda ninamu bameka abazito. Afa ki kyakyayagala? Kiki iyi, waliwo yali asomesezza omwana we n'agamba nti nno omwana wange njagala akome ku bugagga bwa stage bweti. Museveni alina emyaka emeka? Agamba 70. Olaba nga alina emeka? Nalina jjajja wange nga alinga mpula Museveni, kuba twali tumulabirira bulungi, naye nga jjajja wange ali mu 90. Omukulu 20 yagejiga. Simanyi, ayinza okuba Newaba agalina. Alayika akula mangu. President, waba olina 90 si musango. Ati okuwa oyinza okunyiiza omukulu nomuwa omwogerako ebyakalebule. Kale wompa nompa nanze, I have no problem. Eh? Naye point yaffe eri nti Mao kye yakoze banaye ate kituwa ekyokuyiga, ate temuvuma Mao. Mao akolera ani? Kubanga future ye ntono. Mao akyaweza emyaka 30 mu ggwanga, mu nsi. Tomanya. Mao alina emyaka emeka? Katonda yeesalira. Mao alina emyaka emeka? Mao alina emyaka emeka? Akoona 60. Mao agenda weza emyaka 90, olowooza? Ffe tetulina buyinza ku ekyo, ssebo. Wangi? Tetulina buyinza ku ekyo, Katonda yasala. Mu busiraamu bagamba bw'ofuluma tokkiriza tolowooza kudda. Bwe bukya tosuubirangako buzibya, ate bw'obuzibya tobusuubizangako kukya. Kati nze nina emyaka 26, Eh? Ndowooza nze oza ndowooza nti ngenda weza 27. Aa. Nze ndaba ngenda fiira ku gino. Nsonga ki? Naweza 27, sijja lowooza nti naweza 28, kubanga waliwo abafiidde ku 26, era waliwo abagenda okufiira mu 26. Manyi kyo bandi mu abo. Kati Mao Muleke future eriwa. Kale mawe obadde omulaba wa myaka 5. Nze mbadde nne ndowooza nti maybe ajja sigala bw'atyo ayongere okugaziya DP agizimbe paka 2026. Sobola DP yakona. Ate Museveni kye yakoze. Yakona gw'ogirimu gw'ogituga. Kye yakoze. Mwe mwalabye nti yatutte Mao. Yakubye ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu. Yonna yonna mission bagenda ogyetoolola eri ku kintu eki? Baagala kusuula Nuupu. Kati babeera ku ma TV ne boogera naye logic ffe tulaba. Baagala kusuula Nuupu batya? Naye muzeeyi ke yakoze ako tekajja kukola. Tekagenda kusuula Nuupu. Nze bwe namaze okukigatta nti okwanalizinga nensensinga nengatta, omanyi mathematics namusoma, ndi mathematics. Tukireke tugende ku kirala. Oba James set endi mu mutwe. Tugende master. I'm a calculatist. But President Museveni kye yakoze, bwe nkugjayo Mao bajja gamba abadde ekizibu mu DP akoze ki? Baseggona badde bave mu Nuupu. Bampuuga badde, Basewungu badde, Babeti Namboze badde, anafuye Nuupu. Ebagambe tuddeyo ffe tube basenkaggale. Tuddeyo mu DP ffe tube basenkaggale. Ontegedde oba nedda? Mwe abatulaba muntegeera oba nedda? Omanyi mwe temubiraba. Mao yatuliddemu olukwe, Mao bamutute, Mao tubadde tukulaba ng'oli moolo, Mao badde Mao, Mao. Bayimbanga batya Mao, Mao? Ba Mao, Mao, Mao. Tewabeerako mu lutalo. Mao bamututte kusuula Nuupu. Era ogenda kuwulira Lubega Mukaaku yagambye mbu Mao kagenze tudda. Kati ate Lubega Mukaaku naye moolo. Abadde yeekulubisa ku gundi ku Besigye. Naye kati ate Lubega gwe baagala okukozesa okutandika okugamba bannaye abaali bagenda mukole eki? Mudde mu DP. Kati Mpuuga bw'anaalaba anaga, mwenzira mu Nuupu, mwenzira mu PD, nnyinza obeera president wa DP. Ate eno mbadde nkulirwa. Ssewungu agambe nnyinza oba minisita wa kino. Nnyinza okuba secretary gundi. Okitegeera? Kaakati gye buva ne gye budda nkubuulira amazima. Nuupu bayagadde kugisuula. President Kyabala. Naye ate yabaze kafu. Naye ate kabadde kakola nako wadde kafu mukitunuulire nnyo kubanga bakimanyi Sseggona mu kisanja ekijja ayinza obutaddira ku kaadi ya Nuupu. Nuupu eyinza obutamuwa kaadi, Namboze n'obutamuwa kaadi. Anti kati Nuupu balina demokulasi, bagamba ofuze ebisanja bingi tuweeko n'abaana abato. Balinamu enkola eyo mu party. Eya demokulasi. Yes. Ofuga terms meka? Ofuze, kuba kati ogenza okujja mu Nuupu ng'olina ebirala nga bibiri ebisanja. Kino kyakuki? Kyakusatu. G'amazima singa Bassegona tebadde mu Nuupu, tebadda. Okitegeera? Bannamboze. Teeka kati bayinza okugamba Namboze wummula. Ate nga Namboze kyatayagala kwagala kikola ki? Namboze yakyayagalayo palamenti. Tewali atayagalangako palamenti ng'okuggyako Winnie Kiiza. Okitegeera? Kati bajja kugamba Namboze wummula mutuwe omwana omulala ki? Kaadi. Awaliwo abannabyabufuzi abalaba nga palamenti nga gwe mulimu gwokka oguli mu Uganda. Okitegedde? Kati bakimanyi Kazibwe Bashiri tagenda kujja mugundi mu Nuupu bamuwe kaadi. Kati yo non living things. Yakola ki? Lwaki musongamu olunwe? Non living things. Tomaliranga budde ku non living things. Simanyi lwaki n'erinnya limu. Yakola ki? Non living things. Kaakati aba DP abagenda obeeramu nti ojja kulaba ne Bwanika. Kati Bwanika atambula ne kaadi bbiri, ey'ekibiina kiri kyabaddemu n'eya Nuupu. Naye bagenda kuddira bagambe tudde mu DP, mu DP twewe kaadi. Ontegeera? Mao agenze abadde atukola ki? Abadde atugukira mbu Nuupu ekole ki? Bagambe Nuupu bagisokodde. Baggyemu ebikonge ebinene. Baggyemu ebikonge ebinene bampuuga. Ebikonge ebinene si be bampuuga. Kyekifuula amaanyi ga Nuupu gali ku ki? Weebale nnyo. Ani yalonda Mpuuga? Ku bwaki? Ku bwa MP, ku bwa bantu sebo? Wangi? Bantu balonzi. Ani yalonda ababaka ba NUP? Abalonzi benyini. Wangi? Abalonzi, abantu. Kati bwe bafuula NUP okuba ey'amaanyi, omanyi NUP ebadde y'amaanyi nga bampuuga tebannajja. Kyo kituufu, kituufu. Eh? Kituufu. Kakati bwe bazze balina bwe bayigumiza nnyo ne bagifuula y'amaanyi nnyo, oba bantu NUP ebali ku mitima, ate tebali ku mitima nti bajagala nnyo kubanga kye balinawo yeriko, ate gye balaba nti batambulira ku luguudo lumu nabo. Omanyi Abaganda bagamba bw'ofuna kaabirako nga naawe okola ki? Okaaba. Nti abagirimu bakaaba, kati bwe baba bakaaba kitegeeza abo nabo mbakulembera, kitegeeza nti no NUP abakulembeze baayo balumirira omuntu waki? Wa wansi. Ddala pulezidenti waayo alaganye ekifa image eyo. Kakati nawulirako ne bagamba lwaki Bobi Wine tavaayo ku bintu ebirinnye. Bobi Wine tayinza, talina authority esala ku bintu. Kati ate wano e Uganda okwogera tekugasa. Wangi? Okwogera tekola ki? Tekumala era tekugasa. Bobi Wine nabajja nagamba ne musale ku bintu, oba ye abisale tasobola. So tusabe busabi abaana abagenda okudda mu generation, kuba yo NUP mugenda vaamu ku bantu. Naye singa kyogedde kibaawo, abamu ku bikonge bya NUP ne bivamu ne bidda mu DP, kino kirekawa eNUP? Ekyo si kye wandibuuzizza. Wandibuuzizza abagenda ova mu NUP ebikonge ne bidda mu DP, NUP erekawa biri ebikonge? Ebikonge si kikulu, kuba ogambye NUP amaanyi gayo gali ku bantu. Kati ebikonge byobuuza nti birekawa NUP byagisangawa? Naye era balina emirimu gye bakola mu party gikutambuza ekibiina. Bayibuli egamba nti Katonda bw'akola omuntu amulekayo ne banne 7. Shafiki, waliyo emabega w'abantu 7 abakufaanana nebyokola ne buli kimu. Wangi? Ate n'okukukira. Mpaayo ku babaka ba NUP 3 abakoledde abantu. Lutamaguzi akuba ali mu